Jjako akawuuwo. Basaabala Joseph nga mutuuze ku kyalo Kabaale Bukobero mu ggombolola y'e Masulita yasangiddwa lubona ng'akoppolola ennamba ku mmotoka ez'abapunta abadde baze okupunta ettaka eririko enkaayana. Kati nze nkututte nanyi ttaka wagobawo bali batuwatuze bange kati nze nkulina ontugera naye tomujjamu asikalabikeko olwaleero. Ono olumukutte atandise okwogera ebitakwatagana era ategeeza nga ye bw'abadde akiikiridde ssentebe w'ekyalo kino. Yagamba mbu yatundawo kati otugana naye abatuuze balina otutwamunonya dda twena mu nsobi otumwetaaga. Mbadde nze kulaba gundi yakuba ali abakozi mbadde nziza okulaba abakozi abakolayo. Ettaka erikayanirwa liri ku block 93 poloti 3 nga lyali lya mugenzi Kyagulanyi Areas nga liri mu mannya ga Bika Estate era ng'abamu ku baana b'omugenzi bafunye olukusa okuva wa RDC Wakiso okujja okulipunta. Kitaffe yaligula mu myaka gy'ataano eyo. Yaligula ku mwami bamuyita Ntwatwa yali Emitiana eyo Benford gwe yaligulako. Maama waffe taata waffe amala okufa, maama waffe n'afuuka administrator. Bw'afuuka administrator essaawa zino ffe tugenda okuba nga ba administrator. Bano bagamba nti waliwo mulirwana waabwe aludde ng'avaayo n'ategeeza nga bw'aliyinako ekitundu ku lyo ekintu bo kye bawakanya. Tulina enkaana ne mukulu Lwasa Mpijja aclaiminga okuba nti ava mu State House. Twamutwala mu State House gy'agamba gy'ava teyalabikayo. Mukyala Njuba, Honorable Njuba yatuyita buli omu aleeta ebimwogerako. Omwami oyo teyajjayo. Emabegako awo tubadde n'obuzibu naye yasiba muganda wange ng'akola diversion y'okulaba nti abba ettaka lyaffe. So ne tutuuka nga tuli mu nkaayana zino alemeddeko agamba alinawo ettaka. Bamutuma tula mu ofiisi yonna tugenze wa RDC. Asima asima ettaka lyaffe n'aggyamu byonna ebyobugagga bwaffe atubba. Okusinziira ku Ken Kyagulanyi omu ku baddukanya ebyobugagga by'omugenzi agamba nti baali baalekera abatuuze okulimirako emmere wabula omugagga ono n'abagobako ng'abatiisatiisa okubasiba. Buli muntu waakuna n'amuyingiramu ajja basiba ekyalo kino bakisiba ajja kisiba. So okutiisatiisa kwa maanyi omuntu alaga abantu baba na bujulizi ku kintu ekirabika era nti atandikidde ku muganda wange yasibye era kati ali ku bbeere. Wano basinzidde ne basaba ekikwatako okuvaayo okuyingira mu nsonga zino. Era nku omulanga oyo omusajja akelema nti alabisa erinnya lya State House njagala mutunulemu mu abantu ba gavumenti. Omuntu ng'ono aclaiminga nti muntu wa gavumenti wa State House, njagala munoonyereze mukulu Lwasa Mpijja wa State House. Baba mu kubatuuze abawangalira ku ttaka lino baliko we balambuludde ku nkaayana zino. Era ye abatiisatiisa kuba kisinziira ne ku bakozi be abaliwo. Abakozi b'olabira ddala nga kugamba enjogera yaabwe gye boogera y'amaanyi eraga etiisatiisa abatuuze abaali balimawo bonna abagobyewo akola ki era ebintu bye nga tebisaanidde. Era kati ndowooza y'entandikwa yange ey'okutegeera ekintu oba ettaka ly'abantu lirina kuyita lirina kubeera litya. Eno y'entandikwa kuba sigezangako mulundi na gumu kyeyamaani kuŋŋamba nti jangu tugende mu kifo gundi. Ssentebe w'ekyalo kino Sseruyigo Kotheo ategeeza ng'ekivaako embiranye yonna ye Lwasa Mpijja ayogerwako okutema emiti egitali gigye. Era entabwe yava ku miti oba temubadde emiti gyali wali egyasalwa. Mwami gundi n'agisala ono omwami wawa ntume n'ajja nanga ye basaze emiti gyabwe n'enzige n'eŋŋamba abavubuka abo musooke muleke okusala emiti gye tumale okukola ki okulaba olusalosalo lwaki kuba kati lwali lulinga ku kintu ekyo ku luwendo olwo tumale okulaba ensalosalo zaki nemaga buli omu aleete ekyapa kye. Naye bonna bonna ne bakola ki? Ne bagaana. Kyokka ye omugagga Lwasampijja mu kumutuukirira aliko by'alambuludde ku lukomo lw'essimu. Nti oyo agamba nti wakulage ku mpapula ze bulungi ne poloti namba ne buloko namba abikulageko. Yalaze empapula zange bamugamba kusaveeyinga. Bamulaze wane wani ewa surveyor wa invoice wa surveyor staff simanyi ani obamulaga kusaveeyinga naye talina kyapa, nze ate ekyapa nkiyina. Kati omuntu bw'ati oba onaddiringa naye otya? Aje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Ettaka lyo teribbwa, ekibanja oyinza okikumpanya kumpanya, naye ettaka ttaka teribbwa. Ettaka teribbwa, era oli wabanga alina ekyapa kye nga kiri mu makubo matuufu, jinja n'oba walikuulawo era ddyo balikola ki?